Oli mukulaba television ABS ekuumuza ebirowoozo. Yeah, this is ABS TV ekuumuza ebirowoozo. Ona woliwo n'oba oli ku mulimu waawa wona woli n'olaba ABS TV ekuumuza ebirowoozo. Hey, how do you see it? Anyway, ebadde Wings of Love, ebadde etambula bulungi. Mwana muwala ali hardworking, agezaako okukola mambi ne clark ali eyo ne clark mutima gumuli 50-50 kuba ebintu tabitegeera. Tomanya ate na bali kumpi kola mbaga naye mbaga enaatuuka kuba ate bosi wana mwana muwala bosi wa Claire ali expecting andoza naye love feelings atandise zifula ambi bosa nansafuna feelings kati simanyi ate kati kuluno yanabanga ajja kuonona embaga y'abali simanyi kumane bosa atansafuna feelings so kinagwa kitya luli bategeka mbaga biki biki ati nekigwayo nga tebakoze mbaga kuba ebirala byali bingi kati ntumira nnyo abawala bebali bali eyo ng'omanyi oli mulungi abasajja bakulwanira kinyuma nnyo naye ng'oli eyo nga abasajja tebakulwanira. Oh my god, wetaga weekolekole mukubuntu butonatona abasale nga bakulwanira wakinyuma nnyo ate kisaana nnyo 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 nga mwana muwala Claire. It is really nice. Na woli oba olya bulungi nnyo n'omusajja wekiba kinyuma nnyo nga musajja gwe omuteeka mu gguba abeere ng'afuna gguba gguba naye se ate gwe ate owulira gguba ku musajja ojja kufa stress abakazi bannange ha tesagala mufe stress ene kanfuneko kusimu bbiri satu tere nga tugenda maaso abakyala bagamba kiku ekyo kinyuma nga gwe olina gguba ku musajja oba gwe obeere na bangi nga bakulwanira nga musajja abeera ne gguba ku gwe chechi nyuma gori yote sachi mkono jange. Let me get some few callers then tuwelenga together. Anila wanji dia mwakia mzungu wangi ni ulonji dia ogambo tia dia esta zimanika mnyala na primo ya ajalu na mbiru iya aji ya kwesu zenga avili mmunana kwa obligato aha nja kwa wendi ale dia tuja kusayu kila enda kusuwa ibu akutumi the fire base nkubuze baby naha mulira eri kinsanyusa bulamu bwange bulabanga gayi bwange nga mundaba mutadde kubuuka enke aha nendabanga balwana obanga ina gayi gwatebezamu okubanga nti mpulira bannayenge ebyo byebinca mwerawe malako owiiki nga simukozeemu kantu ako nga sifunye yenkwana muteke kubuuka enke mpulira ddala kasera nga ali kubunkenge buli kyemusaba ati mpeerawo kuva amanya omulala ajja kimpa okitegeera kitegeera kyekyo kyetusaana talina mpisa mwana ani talina mpisa karo anyway ya itatakabi nnyo Monica Onyarwanda haha team Haruna yes tujja kuba tuleyo 28 we shall be there it's gonna be so fun and fantastic mujuleyo we titwe nange nja kubayo ninabawagira tubeereyo tunyumirwe yes yes anyway eyayo Monica kyasazeyo yakugambye nti kinyuma nnyo nyabeerawo gayiwe nga ngabeera mu bunke kati kyekinyuma kuba abakazi tutaga value naye nga gwe oliawo okabira omusajja abatakuwa value naye ng'olina abangi nga baliawo bakulwanira gayiwo n'akimanya yabeera mu bunkenke wali abalala nowe ne mu Facebook olaba ne gayi ne mu Facebook akulwanira alumbya Facebook yo atandika kusachinga biki biki olaba alumbya Facebook zo alumbya WhatsApp nongamba what is this kinyuma nnyo ekyo naye ng'oli eyo nga gayi takulwanira biki biki tekinyuma oba bulamu buba bwakubowa ate kati gwe obeere ng'omulwanira ononya simu ye okebere biki biki ononya ki okebere waliyo ka clip kenalaba ku WhatsApp actually kenalaba ku some group chat. Hello? Hello. Wanji kale nawe gyebayeko amanye bakwitani okay Emma gena maso Wanji? Oh, totally clear. Sikulida bulungi mukwano onansonyi okulwekyo. Ya mbadde mbuza njagala masimu. Otese musajja oli eyo kinyuma kinga gwa. Okay, gena maso. Ogamba kitamira. Ndi bulungi mukwano ogamba kidia.
Onjaye. Nze wendi dia. Kakati. Abachara bebali wadenga wapuluanila. Nga wapuluanila. Kuka kati wakwe nchisi gara chara. Mjana uro wangara nga yeka. Na inga yu a. Takwe kwesti ganga aluza tino mbae sakumbe watu uribu watu kutenso vipo. Akati katina mbu wenzi vususe, kati mba mulia wote, kati mchalo mwa stress. Nse chinyu manga waleo wade kwa wakati bachaa nga wakuluwa nila? Kati nga waleo kakwesti wangetina wana. Kane kakasa agamba simu wakala, emu wake abulichimuta wakala. Ne muri oliro otia. Kati echo muri chi o chi oliro otia. Kulira muri. Yagera, eh? Eh? Oye kanguwa ndeka. Chi yagere, chi chi atule, eh? Ere jali buza, jali buza mastane zo anye katuli tankari. Kare. Okay, chaka binyo mkwane. Nengeta na za kola. Na ye, neyo maniru wachi, oba life ya nja ulo, kuba wachala, waba walia bagai, walia wageza kwa kunkwana, gai wangena achumanya, nata nikafuna guba bichibichi, nze muri chiba chinsa nyusa, eh? No funa guba bichibichi, kuba katibuli chenja gala uja kubo chimpa bichibichi, no funa guba, teme mazima manini kwa gala gwe. Na ye, walia wabalanga wageza kwa chine, wakutaka mguba wene ngondwa nja gala. Fe abachala chiba chitusanyu siza na ya wasajja obalu achecho tebachagala wabele olia ombo mwagala nyo no suspecting wali obu wala bumu niko no geza kufuna guba bichibichi abasajja tebachena nyo jiagala kuba lusi wagamba ambu atoba wa pressure bichibichi atoba okolecho abasajja lusi chingome kereza ati nga ate ya atanise kuyenda nobo wali omsuspecting of suspecting zi nga zikoma mu WhatsApp wa mu Facebook wa manyi WhatsApp ne Facebook wa mtu wenzo mwali na stress nogeza kukwekwa na leli bichibichi neba ambi vya dala uyo mkazi nwa wata aninze hapo wenzo kuto mwagala na hii just kuwa laika kuja yo stress lusi abantu wa chatting mu WhatsApp, Facebook like that kind so mchala inze kukwa kusimuyona sanga such things nata nikafuna guba na hata mulinga gai tachitinga na hata ugenza kulaba mchala ngafunye guba nyinji na wena ngalina guba bichichi na hata nikakua gala nyo na iba mbia baa kua gala na afuna guba nyinji hata ugena kulaba gai atata ndika chitinga I don't know why do you guys do that nze mbade ndo za muli katinga faba chala muli wawo ufuna guba ngonja gala nyongo lababa guys wakwana na ngonja gala nyo na ufuna guba ati nze chiba chinsa nyusa kwa mba mani gai wanga nja gala nyo chiba chinsa nyusa ati mba nkula gambu nkwagala mpulira bulungi ne you guys for wetuba tubalagecho oba lwaki ate kibasindika ne mwenda kati kisana tubenga sikula gambu nkwagala lwaki nkula gambu walabala babere banga bankwana then kati goberenga olina guba kunze ekyo kye kisana kwao oba olina guba kunze tojafuna focus kukwana bakazi abalala anange nja kuba nkulaga nema tirabi chibichinga ndi mbyange kati gwenga wali nalawi mpiterevu tojafuna budde obulaba abachala bala nobo kala ogamba kana wateka tuka mukazi wange ana mukazi wange bamulwanda kati obo full tension 80% ngeri kunze oli kumule mune 80% ewe eri kunze abachala banage toteka love nyinji kumusajja kuba abasajja oh my god gwe mulage afune guba aja kuba kuwagala newo mteka muguwo ina love gwe muloza ko guys are different from us bali banja ulo nyo from us ladies so wabwa mlaga bichi ye instead that haba agenda naenda so go ina mlaga ya kuteke muguwa aoja kulaba tanja kuyenda ja kufokasinga kugweweka yes that is push to my fellow ladies and girls around there and women's I salute all of you abachala Monica mama Hafsa bani abachala wana Jennifer Musisi, mama Africa, manji nyo, I salute all of you, abachala wanange, muni wakabi nyo, and we wali to be a woman, and I'm proud to be a lady also, that is so good. So katubile nga tugenda ku Dolce di Amour, atetofako ABCV, ekumuze virozo, yinze Camilla Young Boss Lady.